Robot ezo tulaga technology wawa atuuse katukulaga ebyemisinge mu mpaka Honda ekoze etya. The big question is, how does that quality transfer to you? Because the reason why I do something, maybe I want to do it because I want to have fun, or I like the brand Honda, or maybe my father owns Honda, or whatever the case might be. Your reasons are different. Era buli omu alina ensonga ze lwaki akola kya ese bitambulira bitya mu layini yemu tubiteekoozala. Everyone here is a business person. Buli omu wano muna business. The people you take care of in your individual circles are business people. Abantu boolabirira mu Very, very serious people, like yourselves. ate nga basajja bali serious nga mulira. The lady and the gentleman here, the ladies and the gentlemen here are business people. Omukyalo oyo n'abaami abali awo nabo bantu ba business. Very serious about their time, very serious about what time is valued to them in terms of money. Bafaayo eri obudde era bafaayo obudde ki kyebuzza nga ssente. Mr. M, naye musajja muna business exactly the same as you. nammwe njawulo. So now for a business person that is as focused as yourself, like everyone else in the business, On the roads, we have seen a person is carrying a cow. Taking a side boat. Sanga omusajja asengula bangalo namba ku banyanya asengula nyumba. Kyemwagala tugireese. Omuzige omutto. Sokojje yangu mutto guno abasajja bano bwe baali bakola nze kyembawaako credit kintu eki abasajja bwe baali bakola piki eno baategeera nti bolo yenge nejja paapa zamanya obuwoomi bwa paapa so bwetuula bwoti omutto guno gulina akantu kegukola ki kegukola bwe kubanga nti tumala essaawa 12 nga tuli ku piki buli wamala essaawa oyo njogedde okutambuza bizinesi emaaso tuli fena tweberere. so you need to ask the fair question. Olina okubuuza ekibuuzo ekiri fair. What are the benefits of owning a Honda? Bya mugaso ki ebyo batera okumbuuza nange bya mugaso ki ebivaamu ng'olina piki ya Honda? Let me see them. Ask me. Let me see them. Let me see these differences. Mubuuze ekibuuzo. You know, it's very easy. Many people will say that Honda parts are expensive, but are they really expensive? Abasinga bagamba nti sipeya wa Honda wa bei si bwe kiri si bwe mugamba. They are saying that is how it is. Bolaza bana basajja bakambo. Sorry? These people are looking at this oil. Your oil is 26 and the normal oil is 16,000. So I'm asking myself, what is so different in your oil? Nebuuza ndabye oyiro ebiri kakaaga oyiro omulala ondaba wagumu kakaaga oba gumu kitundu yebuuza kyanjawulo ki kiri mu oyiro in terms of SAE, if you know SAE and mainly that's The oil rating. ali oyiro 80 you said what? What did you say? The rating. The oil rating is the same. The oil rating is the same. But the quality of the oil is much, much better. But what does it mean it's better? It doesn't burn the same. It means that you don't lose oil. The reason why you have to change your oil is because your motorcycle is not performing anymore. oil asinga linga y'omu naye oil speed kwagwererera oba kwafuumuukira si y'omu kyekimu n'amafuta sigigamu mu ngeri gye gafuumuukamu gawukana. You can use Honda oil, osobola okukozesa oyiro wa Honda which is high quality. When you put such an oil in your motorcycle, and it doesn't have to be a Honda motorcycle, it's any motorcycle because the oil is good on its own.
oyiro nga ye mulungi waayo. Tetugambye nti oyiro mulala mubi, naye tugambye ono wanjawulo oba engeri gy'akolamu. Kyova olaba nti tuva kugumu ekitundu ne tuddamu ebiri akakaaga. So the big difference in the oil here now. Omukisa gwe tukuleetedde wano ku. This is what we are discussing with you to discuss with members of the team. Kino kye tubadde tuteesa nammwe era kye tuteeseza ne bamemba ba ttiimu. Partners. So I'll mostly speak Luganda. Twebaza Katonda atuwadde omusomo guno era njagala kubeebaza olw'obudde bumaze. Kitegeddeko nti muli bakulembeze abasinga obungi, naye obudde okujja ne mutuula mu bukakamu bwe muti ne mutegeera kintu kirungi. Omusomo gwe batuyisizaamu nkakasa gujja kutuyamba bano abakulu gye batutte ey'okusooka okusomesa abakulembeze. Bwe mbanira ekintu kyonna kye njagala okukola mu division nsooka kutajetinga bakulembeze, era bwe ntunudde nga abali wano bakulembeze balabika bawulidde omulanga gwange. Kiba kya bulyazamaanyi nnyo omukulembeze okubeera mu musomo nga naawe owanika omukono nga nigwokulembera naye awanika omukono. Kino nga sikimanyi, naye bwe tubeera bakulembeze n'abakulembeze tusobola okuwanika. Then bwe tudirayo ku stages zaffe oba mu association zaffe tuba tusobola okuba nga tusomesa bannaffe n'okubawa amawulire amatuufu. Nziwagira kuba ziyamba bannakawempe ne bannakampala. For your information, I'm the chairman of Alliance of Kampala Capital City Mayors. Kati bwe njogera wano ku lwa Kampala eba njogera ku lw'aba mayors ba Kampala bonna. Oba meya w'e Lubaga nze chairperson we, oba w'e Makindye era nze chairperson we, n'owa Central era nze mukama we, n'ow'e Nakawa. So mu ngeri eyo nsanyukira entegekezo nezitambula kasita ziba nga zitambula mu bwerufu. Honda naye nakula mpulira manyi Honda zino endala zizze, naye ekimu ku bintu bye boogedde bwe banga byonna byebikakafu njagala kussa eddoboozi lyange kuli abo okukiwagira kubanga abantu ffe wano banna abasinga obungi twagala nnyo ebintu ebiri layisi naye nga biba expensive. Ebintu ebiri cheap biba expensive indirect. Ebiseera ebisinga tubirabye. Nze nabanyonyolako abamu abamanyi nti sinyooma muntu yenna avuga boda. Ndi meya wa division y'e Kawempe naye kummwe ndowooza tewali amanyi mulimu ki gwe natandikirako okukola. Naye omulimu gwe natandikira okukola gwali mulimu obunyomebwa. Nze bwe mmala okusoma saafuna mulimu. Mukwano gwange yalina taxi n'entandika nga kondakita awo ku Bwayise. Nzaalidde omu Bwayise wenkulidde naye nga nina goal. Nayingira taxi nga njagala kufuna yange naye nga n'okuvuga simanyi. Mu taxi mwe nayigira okuvuga ekyasooka nali njagala kuyiga kuvuga naye nkola obwa kondakita nga bwe njagala okuyiga okuvuga n'enjiga n'envuga n'entandika okuvuga nga nvuga ez'abantu naye nga njagala kugula yange era bwe nazikuŋŋaanya ne ziwera nagula yange nga mpya nenyongera n'engula endala. Kati obwe bulamu bwange so sinyooma mulimu gwonna ate bwe ndaba omuntu ayagala okuvaayo okugenda waggulu muwagira mu ngeri enjawulo kuba mmanyi wajje nayita okutuuka wabungi. Olunaku olujja tugenda kulaba owa boda nga ye meya wa division y'e Kawempe. So temwenyooma mu mulimu gwe mulimu, njagala mubeere nga temwenyooma. Naye ekisinga obulungi omuntu bw'ayogera, omusajja atutte ebbanga ddene ng'ayogera ku ssente money, ng'ayogera mu ngeri y'okuseevinga. Ekyo kye kisinze okunsanyusa. Lwaki mbabuulidde life history yange? Kubanga
nze nabeerera ne taxi nga ne bwe ngenda ewa Kiseko okunoonya spare tunoonya Japan original kyenkakasa nammwe bwemba ku boda bwemunoonya buli ogenda onoonya spare parts original. Lwaki? Kubanga original ajja kuwangaala ekiseera ekiwanvu. Kati obanga tusobola okunoonya spare parts original, lwaki omukisa bwe gubaawo okutwala boda original tetugitwala? Nkitegeera kyeŋŋamba. Tunoonya spare parts nga tunoonya spare parts original, kati ne boda nazo tunoonye original, tusobole okubeera nga tufuna emirundi ebiri. So nze mpagira kuba erinnya Honda lyo ndimanyi, ntambulako mu mawanga ag'ebweru nga ngenza obbakiikira mu nkuŋŋaana ezimu, ekigambo Honda nkimanyi, so nkiwagira. Njagala kuwagira enkola gye banaba bazze nayo okuba mbasinkana omulundi ogusooka, bw'ebanga nnungi ey'okutuwa boda eyo nayo ngiwagira, ey'okutuwa pikipiki ezo tusobole okuzikozesa, ekyo nakyo nkiwagira. Ekirala kyempagira kati ky'ekyokwegatta mu bibiina byaffe ng'aba boda. Nze wano mu Kawempe ninawo ebibiina ebiwera, naye byonna mbiwagira. Sina kimu kyeŋŋamba nti kino kye neekubirako. Abasenkyale bwe bajja nga ntuula nabo, aba boda industry bwe bajja nabo nteeka okubawa kuba ndi mukulembeze wa bonna. Naye mpagira okwegatta awamu. Omulanga gwange gye muli ng'abakulembeze nti twegatta awamu, tusikirize bamembers bano babeere ffenna awamu, tusobole okuganyulwamu. Nze we natandikira okubambaga mukumanyi, nze we natandikira okubambaga kusobola okweyimirizaawo, obulamu buyinza okuba bwali bwangu, naye kati kiyinza okubeera ekizibu. Kondakita wa leero okumugamba nti mu myaka nga 8 oba 5 ojja kubeera maika, kiyinza okubeera ekizibu. Naye ekimu ku bisinza okubeera ebizibu mazima. Singa abantu bakwata ne bakola n'amazima, tusobola okuyimirirawo. Singa tubeera n'amazima, nze mbabuli ati we nabeera kondakita, olw'okuba tajeti yange yali yakuyiga kuvuga, nali wa mazima nnyo eri driver wange era nanjagala nnyo. Nze nga kyengoba anjigiriza okuvuga emmotoka era nanjigiriza, naye singa saali wa mazima yali tasobola kunjigiriza kola ki? Kuvuga mmotoka. Ate bwe natandika okuvuga era nafuba okubeera ew'amazima ennyo eri nannyini mmotoka, asobole okumpa obusobozi n'omulimu ne security y'omulimu gwange ebeerewo. Era we nakola mukama wange nagula twakolera, twatandikira emu nga si mpya, ne tugula endala nga mpya, ne twongera ne tugula endala ne ziwera nnya. N'aŋŋamba nti kakati tufakira zaakawera 3, n'aŋŋamba kakati nkujje ku bwa driver, kati gwe manager alabirira zino. Ne ntandika kulabirira nga nze mbeera misana nvuga akamotoka katono oba neefudde ne ngenda mu garagi, akawungeezi ne nsolooza ssente ne nzitwala mu mazima wa mukama wange. Njogera ku kigambo mazima. Mwaga amazima. Ne bwe nafuna ssente ne ngula emmotoka eyange, saagikweka kuba yali naye akakasa nti nzijje mu ki? Era ne ngitwala ne maaso ge. Bwe ngituusa maaso ge n'aŋŋamba nti mbuulira pulaani gy'olina ku mmotoka eyo. Edda emmotoka eza takisi we twazigula nga tetunaziteekamu na mito. Nga sinagiteekamu na mito. N'ambuuza pulaani ki gy'olina. Ne mugamba nti njagala kunoonya driver omulungi anvugire emmotoka eyo. N'aŋŋamba si kyoba okola, nkusaba weevugire emmotoka eyo. Lw'ojja ogifunamu obulungi. Kubanga mu mutima gwe yali mwanjulufu. Lwaki njogera ekyo? Njogera eri abakulembeze. Bwe twegatta mu association zaffe ziri tubeere b'amazima. Bwe tunaabeera ab'amazima, tujja ku attractinga ne ba investors abala okukolagana naffe. Bwe tunaabeera b'amazima, ate tujja kusobola okukulaakulana, ate tujja kusobola n'okugamba bannaffe. Bw'ofuna boda ng'ogigyeyo ku looni, ate tugaana kukola. Naye olufunayo boda emu ate ya looni, olwo lwayagala okwebaka, olwo n'agigaba kibaluwa, agiwa driver mulala, avuga mulala. Kati n'osigala nga tofunanga bwewandifunye okusobola okukola ki? Okukulaakulana. So njagadde okubawa obugambo obwo obw'okubazaamu amaanyi n'okubazimba n'okubakakasa nti nze nnoonya ebibiina byammwe nga binyodde.
obuvunaanyizibwa bwange nga mmeeya nina puroguramu kati gyendeeta nga twagala nnyo corporate social responsibility kati twanjagala kugikyusaamu mu division yange y'Ekawempe kati njagala ku driving toward social economy. Abantu baffe bayinza batyo kulaakulana tukulaakulanyiza nnyo abantu bali abalala bangi ntunuulira ekibiina kya bodaboda mu Kawempe oba Century nga bwerina office wali nga abagivuga bali awo aba members abamu oba kale stage yonna bweri naye nga mu stage omwo mulimu company nga Post Bank kale obanga company yonna ng'eri awo erina ne branch awo naye nga erina contracts zegaba amabaluwa ga Post Bank ga contract bagigabira eri waggulu eri naye nga ate stage eyo eri awo abaana abali awo basobola okuddusa amabaluwa senga baba batwesize ntunulira bihaamu eyo ng'erina amabaluwa geetambuza enkya n'eggulo ne products ezimu ezeetambuza zetusobola okutambuza nga stage ya bodaboda eri awo nga yerina contract eyo etambuza bintu byebyetaaga okutambuza nga tetwetaaga genda mu biri ebinene eyo gye bayita social economy okusobola okukulaakulanya abantu abo abali awo abeetoolodde kati njagala kuzimba trust mu bodaboda industry abantu abali awo nga musobola okwesigika stage eyo gy'okulembera esobola okwesigika kampuni eri awo n'obeera nga okufuna mu kampuni eyo sinakingi ne KCCA gye mulaba erina contract ne oba safe board oba naani abakozi baayo batambulira okwo Ekawempe saagala kwogera nti nina omukwano n'aba bodaboda ng'abakozi bange ab'Ekawempe ate bwe batuuka okulinnya bodaboda balinnya yeegini ng'ate ab'Ekawempe bali awo sigamba nti saagala aba divisions endala bakole nabo njagala bakole naye singa ab'Ekawempe bakola n'ab'Erubaga ne bakikola n'ab'Emakine ne bakikola tusobola okutaapinga kuzimu ku bumu ku bugagga bwe twandibadde tulowooza nti okufuna contract mu rihaamu eyo nga si kyangu abakulembeze baba bakwatagana n'abantu abakolerawo kyangu okufuna contract mu Post Bank nga bwe basituka abo basitudde ne bajja ne babeera wano bwe banaddayo management committee nga bagamba nti meya alina proposal bweti mu nkolagana ennungi ey'okusitula ebitundu wali awali branch yaffe eya Post Bank stage eyo tunoonye kye tusobola okubawo sako eyo nga tukolera mu sako nolwe batuwa okulongoosa branch eyo nga ffe naye ne bagaba ne kampuni erongoosa mu nsonyiweko nga y'abazungu bali eri Kampala erongoosa mukimanyi nti abazungu balina companies ezirongoosa offices ezimu ne banka ezo nga bazirina naye nga twagala okukulaakulana ng'ate amuzungu sente bwazifuna azikyusaamu dola n'agenda nazo ebweru tetusobola kukola ku social economy wano nga tukolagana n'abantu bwe batyo naye twagala tubawe trust so nze ekigambo kyange gye muli njagala tuzimbe trust obwesigwa mulimu gwaffe tetunamala okuzimba tuzimbe sako zaffe n'ebibiina byaffe kati awo naffe obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abakulembeze bubeere bwakubasindika takasanga tukikoze tujja kufunamu era usually under the table. Bampita Andrew Tibealirwa, Managing Director wa Honda Uganda. Tumaze mu Uganda tubadde Honda distributor kumala emyaka kati genda mu 23. Emyaka egisinga obungi tubadde tutunda pikipiki enene, generator, water pump, autoboard engine, lawnmower, grass cutter, tiller. Nga bw'olaba ebintu ebitulina wano bitulina mu display. N'ebigenderako na accessory nga helmet, riding gear, riding boots, oil n'ebirala byonna. Kati Honda engeri ino obumanyikirivu nnyo motorcycle ate emaze ebbanga ddene kumpi okusinziira mu byafaayo Honda yasooka okukola pikipiki mu nsi kati erudde ng'ekola pikipiki zino era namwe mumanyi Honda pikipiki ezasooka wano mu bodaboda zaali Honda ojjukira
ezasooka waliwo Honda ezasookera ddala ezaali ziva Japan za second hand. Kati ne tulaba nga emyaka gye tumaze ebitongole tubisaabinze ne ministry ne organisation n'ebitongole bya UN kati ne tusalawo tugende mu bodaboda kubanga ekintu ekibayita pikipiki tukimanyi nnyo ate mu nsi Honda bakimanyi eri number 1 mu kukola pikipiki. Tumaze ebbanga ddene twasooka tubeera ku Jinja Road opposite Shell ku Conrad House twamalawo emyaka mingi ne tusengukawo ne tudda ku First Street Industrial Area ku opposite New Vision tuli awo tumazeeyo Arrow Building tumazeeyo emyaka nyingi n'ekirala tulina ofiisi endala Ndeeba eno twagiggulawo okuyamba abantu bodaboda. Wano mulimo guli wano sina sente. Sebo basaka kuwakalo. Mulimo guli wano mulimo. Manager jangu eno kandi katubyalo manager mperoni yenga Faruwa bali wasimbye line y'emmere
Anyway. Move your hand in the camera. Your finger in the camera. No, this side. Face.